mwana wa tata, mwana wa daddy. Tuli mu East Africa onako olwaleero, twogera ku mawanga mukaaga. Okuli eggwanga lituli mu eriya Uganda, eggwanga lya Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi ne South Sudan. Kakati olunaku olwaleero ndese kampuni Esinga Obugagga mu mawanga gano mukaaga. Ojja kwebuza nti esangibwa mu ggwanga ki? Era nkimanyi bangi mwebuza nti kampuni ki eyo Esinga Obugagga mu East Africa kati nkusaba kkalira. Kampuni Esinga obunene n'obugagga mu East Africa sindala ye ya Safaricom. Eno kampuni y'amasimu ey'ebyempuliziganya nga bw'olaba ketu esibuka mu ggwanga erya Kenya. Eno kampuni mu Africa yonna mu kampuni z'amasimu ze tulina eri mu kyakutaano ebaddewo emyaka 24. Ekitebe kyayo kiri ku kizimbe kyayo kwennyini ekya Safaricom House e Westlands Nairobi mu ggwanga erya Kenya. Wuliriza muganda wange, Safaricom tekoma kutuusa mpuliziganya ku bantu wabula ekola amasimu ag'omu ngalo, ekola ebyamasannyalaze, erina n'omukutu mulamba nga bw'olaba gwa mobile money gumanyiddwa nga M-Pesa. Safaricom efuga ebitundu 64.5 kwa katale ke Kenya. Tola bantu wano tutenda MTN erina ba subscribers obukadde 15 eno biwero. Kampuni ya Safaricom erina ba subscribers obukadde 35 n'emitwalo 6 abalina layini zaayo. Omukutu gwa Forbes ogulankinga kampuni ebibiri ezisinga okweyagaza okukolerwamu gwarankinga kampuni eno nga esinga obulungi okukolera mu Africa yonna, ate nga mu nsi yonna ekwata kyakaaga mu 7. Si kampuni nteni, apana. Erina abakozi abasoba mu 14,500 nga baluberera permanent. Erina abakozi abasoba mu 19,000 bano bali ku contract. Era abakozi bayo ebitundu 75 ku buli 10 batula ku kitebe kikulu e Nairobi. Abalala obasanga ku yafesi zaabwe endala eziri mu bibuga eby'amaanyi okuli e Mombasa, e Kisumu, e Nakuru ne Eldoret. Safaricom ye kampuni yasooka mu Kenya okuba n'enkola ya internet eya 3G. Ate mwezi ogwokusatu omwaka guno yafuka kampuni y'ebyempuliziganya ey'okubiri mu Africa okubeera n'enkola eya 5G. Nga kampuni yasooka mu Africa ye ya Vodacom eya South Africa, Safaricom eya Kenya ne Daco. Enkola yabwe eya M-Pesa eringa eya mobile money ekola mawanga 15. Amawanga 12 gali mu Africa, ate amawanga 3 wabweru wa Africa okuli ne Buyindi. Ekozesa abantu abasoba mu bukadde 20. Erina ba agenti bayo abasoba 9,000. Buli mwezi abantu abaweereza ssente nga bayita ku nkola eno zibeera mu buwumbi bwa siringi za Kenya 16. Kakati njagala tunulire kampuni nga yo eyingiza etya. Safaricom buli mwaka eyingiza obuwumbi bwa siringi za Kenya 24 n'obukadde 3. Mu za Uganda eno kampuni esinga obugagga mu East Africa yonna buli mwaka mu za Uganda eyingiza trillion 7 n'obuwumbi 6,700 n'obukadde 19. Mwana wa tata, mbasibudde.